Ku Lwokutaano lwa wiiki ewedde, bannansi ba Tanzania baagwamu ekiyongobero oluvannyuma lw'ekidyeri MV Nyerere e Mwanza okwebbika mu nnyanja Victoria. Gavumenti ya Tanzania etegeeza nti bakazuula emirambo 226 abantu abaafiiridde mu njega eno. Abaka mu Paalamenti ya East Africa basinzidde mu kibuga Arusha, Tanzania, ne banyolera wamu n'abantu ba Tanzania olw'okufiirwa abantu baabwe. Abaka basabye gavumenti ya Tanzania okuliyirira famire zaabo abaafiiridde mu kabenje kano. For these people to be adequately compensated, the people who lost lives. My appeal to the government of Tanzania. Maybe government had no insurance even for the ferries. Government should dig deep into their pockets and compensate families so that they can handle this emergency situation. What happened on the 20th of this month typifies what this community is, what we are. We are a disaster waiting to happen. Abamu ku babaka mu Paalamenti y'omukago baagala b'ofiisa mu gavumenti abaaviiriddeko okutikka kabindo bavunaanibwe mu mbuga z'amateeka. I saw the president of the Republic of Tanzania sack to those people. But that is not a solution. These people, they should be put where they belong and they should be jailed. Whoever is responsible for this tragedy, from low level to higher level, the measures will be taken by the government. Ekidyeri MV Nyerere kyakolebwa nga kirina kutikka abantu 10, wabula okunoonyereza kulaga nti kyabadde kitisse abantu 3. Abaka basabye amawanga ga East Africa okuteekawo ekitebe kibayise Marine Rescue and Coordination Center ekinaddukirira nga abantu abafunye obuzibu nga basabalira ku nnyanja. Instead of dealing with the rescue after people have been submerged in water, we should take precautionary measures. Oluvannyuma lw'akabenje kano akaafiiriddemu abantu 226 mu nnyanja Victoria e Mwanza, gavumenti ya Tanzania esazeewo okuteekawo okunoonyereza era b'ofiisa abavunaanyizibwa ku by'entambula mu kitundu kino ebayimiriza. Jingo Francis, NTV, Wanarusha.